Bassentebe okuva mu byalo bya Makindye West bakuŋŋaanidde ku kitebe e Makindye okufuna sitampu z'ebyalo ku mukolo ogwetabiddwako abantu bangi okubadde omubaka w'ekifo kino Allan Ssewanyana, mmeeya w'e Makindye Ali Nganda Mulyennyama ne mmeeya wa Kampala Ssalongo Erias Lukwago. Omubaka Allan Ssewanyana wasinzidde n'asaba KCCA ewandiikire Parliament ng'esaba abassentebe b'omu kibuga baweebwe pikipiki kwe banaakolera emirimu gyabwe. Kuba eno Capital City, ekigendwa ky'amateeka gonna ge baleeta aga Kampala, amabi ge tulwanyisa n'amalungi, kuteeka Kampala mu sseeri ey'enjawulo. Twagala ne bassentebe baffe Lord Mayor babateeke mu sseeri ey'enjawulo. Ate ye Erias Lukwago ategeeza bassentebe okwewala okukozesa sitampu nga bazikuba ku ndagaano z'okutunda ebibanja nga bafa 10%. Lukwago agasseeko okukubiriza bassentebe okukuuma sitampu obutiribiri kubanga buli kyalo bakikoledde sitampu emu. Ebbanga lino lyonna okuva lwe mwalayira tetutudde nga tutetenkanya abeerusi bannaffe bo tubayambye tutya okuteekateeka enteekateeka. Ate ye mmeeya Ali Nganda Mulyennyama yeebazizza mmeeya okujja okuwa bassentebe sitampu n'abasaba okutwala ekyo ebibagambiddwa mu maaso. Nti sitampu gy'okutte teyawukana na ya mmeeya wano, ekusibya ne tukuleetera ng'akalungu ekiko oba eruzira. Y'ensonga lwaki abantu batusomesezza ensala y'emisango bino chairman by'obadde otuula gwe gukusinze ono muwe emitwalo gy'ekkumi agende. Mu ngeri y'emu Major General Sam Kawagga akaayidde abazadde abalagajjalira abaana n'agamba nti amagye si gaakuva mu bantu singa ebikolwa ebibi tebibagwamu. Oluno kuba 86 mbadde nkola mu bitundu byewala, naye ku luno emyaka ng'esatu egiyise emabega ne basalawo Commander in Chief nange nzije nkolereko mu bitundu ebyokumpi n'ewaffe, so neebazanya okubeerawo. Bino abyogedde mu lukiiko olutegekeddwa mmeeya w'e Nabweru Division Robert Maseruka okwebaza amagye olw'omulimu gwe bakoze mu kitundu kyabwe nga n'obumenyi bw'amateeka bukendedde. So tuli beetegefu okulaba nga n'ejjembe likuuka okulaba ng'embeera tukola kigitereeza. Kyokka wabuze katono lusasike oluvannyuma lwa kansala w'abakadde Christine Makumbi okulangira abakulembeze abadde ku lukiiko luno ababba ebintu by'abakadde. Ssebo mukulu Kawagga, ow'ekitiibwa ssebo mukama wange, ssebo mulowooze ku bazeeyi. Abazeeyi singa mumbayo wakiri ekikero kya sukaali 100, ssebo 100, nakuziba bamunabweru bajja kusanyuka. Bannange nkoledde bwereere, nkulembera bwereere kaakati sirabye nkulembera, mmala budde. Maze obudde bwa myaka ebiri, nyongeddeko ogwokusatu bwereere, ogwokuna njagala okuwa abakadde. Ssebo mwami mukulu wa Muddi, njagala ebintu okuva ku ggombolola mpeeyo ku bakadde. Nabyegasa omulundi guno 2019. Mmeeya Maseruka amwambalidde ng'anenyeza abazadde abagufudde omuze nga tebakyayagala kugamba ku baana baabwe, nga yennyamidde n'abavubuka abasusse okwekalakaasa ne balimu okukola. Oluusi oba weekalakaasa gwo wekka, abantu bakole bukozi ebyokwekalakaasa is not a solution to problems. Bajje tubagayidinge, naffe twaba tugayidinga bugayidinze okusobola okubeera kye tuli, n'abazadde baddemu bafune obuvunaanyizibwa obubuulira abaana baabwe. Nsamba Crash ne Josephine Lunkuse be bakusakidde eggulire lino, Crab Kedi TV.